Alright, tubala musiza mwenna abalabi baffe okusinziira ku nsonda z'eggwanga ez'enjawulo gye musinziira. Oli ku Mwatu TV, TV ey'omutimbagano, that is YouTube, subscribing, agenda ku TikTok, oteeka Mwatu TV, Facebook, Mwatu TV, Instagram, Mwatu TV 1, twongere okumanya ensonga ezigenda maaso mu ggwanga, mu buli sekita tutuukawo. Amannya omwana soda, Kaye Wisdom Official, namwe mwasomye tubaagala nnyo, mwebale ku following nsonga, mwebale kwagala Kaye Wisdom, mwebale kwagala byaleeta. Olwaleero tugenda kikuba sitayiro ya njawulo gwe kkalira. Tulina abagenyi babiri b'olaba ku TV zo gaggadde ku mutimbagano y'omukulu Kaye Wisdom n'omukulu Ivan Rwegema. Ensonga zaabwe bennyini bagenda zettottolerako gwe tega. Kkalira. Tula owulire. Kaye Wisdom tusasokula basewo. Mbona ye kale. Nange ensanyu so basanga. Omanyi soda etuba tuwa kati wano kati gye tugenda okugenda. Tugenda genda ku nsonga za bajeno kati mwe bakurutu tubaleka. Anedda kisinzira bakurutu tubesonyiwa sigamba banonunge yabadde private igwa bafudde simanya meja bitya. Na kati gwe tonatuka na level ebuka madara. Tomu magambo. 10 amadara 10 nabagambe ensi omanyi Ivan nga sina kwanjira abantu. Abantu nabagamba nze waliwo ebintu ebye nakkiriza. Nengamba kati kumulemu kwa Museveni chini tisoro kuwa. For example, nze sikenda siri damu kubanja President Museveni. Lugudo utali mbinya. Nja kuwa nerumia mutwe. Museveni ngudo za singo kukura ziba amwe binya. Olaba negundi. Yes, nkugamba. Nti azikola. Ne I don't know. Bamu zimu guja ne guzi kube chulo. Nange simanya. Kati serumia mutwe na chimanyira. Yacho vola na wagamba. Ti ora familia nsonyiwa nga sina kwanjula na just ora familia ya Museveni to me abana babo balaba ingeje bakulide mu bulamu bwe yagaza Sweden bitya they could do better and more better by the nokusinga tata wabo why kubanga ti sichi wanti Natasha andi agadde okuita mu lugudo nge binye bikuba obanga alaba enfufu e Kampala another seven kisinzira mbwaki buno bwo bugano bwa obulingono kyali wowe kalangalo Musaji alinga kadoli. Kakati ayo chali. Kati obo buganda obo. Sina buganda babu wawa. Kati obo buzala bunne wawo. Ne osoro kula German Shepherd. Nezere chibwanga chiko. Checho. Yes. Leza ni muzeya soboro zala wana abategere chigenda mbasa. Nyo kati gotora mwana wange msiri senyo bambuza saimo. What do you want to become when you grow up nga miaka 8 nagamba I want to be in the TV like my dad kuwanga ndaba ku TV kakati se kati na yenza atewo nakulira ngeche sola chidamu ekwa na lisira watata wanga simula mtu kuwanga wali mangu gamba jaga wakulira ndenda tachiba anga zizi na ingalo ujonzi wagamba amanya gange bananga insenso balaba mwena bali ku Mwatu TV mba gamba bulijo zina YouTube channels wanzu kula gabambi genda subscribe nyiga akade subscribe nyiga na akade zigobere tuli ku Mwatu TV subscribe nyiga akade tuli ku point batenge daga point black point media YouTube channel wudu bangambye wudu wali abantu babiri bangambye mbunkogera nyo mboli munene bagalo kula bako bunawe bagalo kula ko soda kandi sema abantu naba abantu bano ne muganda pali ku camera wudu ne soda lumunja bate kawanu kati nganze nkola program ku bo but no problem ate abara mugende YouTube channel zino zenkamba zina subscribe kwa babira ya abantu baganda afe bale tanga zizimba then gena kone ku YouTube channel yange ya Kaye Wisdom Official just take am Kaye Wisdom Official nyega akade oba subscribe onyega na akadobe ngo ompagirirawo otherwise amanya kange nze Kaye Wisdom tanu omulale yakula ku matom tali business side ya kabuli jomba gatwave rengo isingiro ne tuingira Buganda tuli bana basaba sajja kabaka ne twatukawano engero twazichusam bino bano bibagamba nti woligwa wendigwa a katinze Rwegema bani bwetwa John tugamba bolumba saba sajja kabaka wa Buganda fetu soka kuyingira oba twetu goba twe kuba buli omuna tamune kabaka wa Buganda na munsa ne wasigalogu tarumbibwa nyamukuru Rwegema bwaga ona nno na tarumbibwa toso ngatona ko yanjura olwo chinche tuzize togera mu motoka ojuka nagaba President 7 yeri agamba beruwero beruwero nemwa muzeyo manyaba kubi bewelabira beba bandi mu abafuka abaganda beba nyankola abali mu aba western abafuka abaganda uyi bantu bubuna ku kibaga abawakana abana bonna abakulidde mu Buganda nga ba western abavandwe baganda yoleshi manyi nchimanyi
Chovula neka guta. Wabana damu 2026. Asolo linya dia tuwaburo deja kuna alete linya lidi abaganda dibamu kola ke mikoro. Olimanyi gwe? Mm-hmm. Ye katongole. Mwaya gari dimboganda. Adena gari ni. Gamba kama juzi batuwa. Bana ngomucharo yo. Ngena na nchalabirele saza dibamu. Mufandi mwe. Na mwe saza damba. Tosora kwa ulabuganda na mufandi mwe. Actually chechechu. Oba inantai. Oba yo. Wewe kula. Kwata wani. Mama uyu nantai. Mukozi. Osegede chechifude Buganda kube ya amanyi. Tesusola. Osanga yo abavandimwe, aba westerna, aba sudani, waliyo na aba somalia. Mandela, uyu na yi restaurant yezu. Muwabuzi waka baka ate kuvada. Nga Mandela tanafuka wa amanyi. Wale usega. Hii hey, Mandela abo ye na yini simanya prosesa nizati. Simanyi. Ah, nze Davide. Chatumai musajja mugagga. Nga tanafuka mugagga bo mumanyi. Kabaka ya mula banga achari mukopi. Ah, mukopi siyo. Nga achari mwavu. Nga ina prosesa nili mwaba manyi Kampala. Ku kodi kam, ku odi tax park. Ngofuruma. Prosesa nili yeri ya mabega shop writing. Nga ye. Mm-hmm. Kakati ngo msaji haribu watu neka waka na mulengera msaji na hata niko tusasima mpira jesteta ya msaji haka god neche unyisa ye ya mula dadanga ya kajia wanu so wetuda wanu banumba gamba nyo we own Buganda ye nyafe ye chitafe ya burichimu nauna kura lero njagalo banju ya lero tukena sodo yo soda njagalo chipinge ini totule ilisevu kubanga na gambe zino katinsonga za vajenu njagalo banju nizo mkuru ono muamula bako one time nga tukola na ye nalabi haba tuwa muaga the program tuwa jikuwa tata ne njagala muajila wene mujaga nengamba kakata tijangu kuku kumvumulo za Mwatu TV, za Point Media, za Kaye Amuzudde Official. Aba antubemenga bakulaba bonnebi talabiri wanu. Kutere. Njaga lobanji duwa mwana wa Fred Rwegema. Mm-hmm. Fred Rwegema nusagamba. Sister wange nawe kachari kono. Kakamogera kwa sister wange ba muambanga alim prime. Kakati neba mingizo utalo 81. Nga mwana mtufetu wakula batu gamba mtu ina sister wafu. Kati ye ate yala vi programu ye. Aina tebye nyimirize yali aganyo kitawo yagamba tata oyo busajja oyo mwana kunalabye yali so principled echo kubiri kinne unyisa buli muntu ayogera ku kitawo agamba musajja ali mu rwanyi nga si bya bino bya tulimba oyo musajja ali wa front so njagala okwaniriza muganda wange muto wange Fred Rwegema omwana wa Ivan Rwegema omwana Fred Rwegema mama ni Fred Rwegema bebaganda bafaba kulira wano niba be mundu ne bawamba wano waliwo mukungu omugo batulimba nti yawamba Kampala nenga tie yawamba Kampala aliwa ha Ivan yakogera mukuru yogena omupisize mwe gali ali waliimba njagala uyu yewana ye Fred Chatali awe balimba kati twagala mazima kati yene yajala atunye mu kamera ngagize ntunu demo animburule bwana mugira chali mulamu ajja kwa ojja mumpisiza mwe gali katumuleke kubanga ebyaddala si yawamba wano bano betogera kube bawamba bantu bakayira Rwegema wano na yamugana wange asajja bakubuta one bewa Fred Ivan Rwegema nzikiriza njja kuita Rwegema abantu bakwagala abantu bayagala kitawo abamaji abalabye ku kantwa bakwanga bambi batya basa nyuse amina ne bagamba kuwanga nze kwa isi sita wange eka ne manyo wa maji wa baya wa maji munenga akube mondo ne bawambe ekintu ino kimukwata konyo buza kubatulaba then ate omwana soda agende maso abatulaba ndi musanyufu nyo kulaba ndi nkumi yewe na te munsika yichisawe no kutegeza abana Uganda nebweru ya Uganda bishi ebitambula munsi ku myaka jange ebyemanyi amanya nkwasibwe Ivan Rwegema nga nzibulijjo mutabanyi omugenzi Fred Gisa Rwegema abera wano mu Uganda
Kati kubanga unote kamanya tofayo fetuja kusala kamanya abiri jiri egisa tumja tuletera fetuja kuleta Fred Rwegema Ivan Rwegema ama si chacho mwana soda definition yendufu soko lange abatuwagira programu za fe abaganda bafe aba Elisha Diamond Service International basangiwa South Africa batambuza sente zingiza mugwanga no zetu rozensio na beko ateko ku bintu bya sente oli kadamu oli yonna joli sente bazeta mugwanga muende jisoboka atenga zili sechua ngazina security mufu wenyine tuina abamuziwanda abo bakola kubya visa nadala munsi za abawarabu UAE oli Jordan Oman Saudi Arabia Dubai bekwate ofune emirimu notagende eringo ogenze kuzunga buzunzi kireresi nenda kumutimbagano gwabo bookinge emirimu bakwe visa zenja wulo muziwanda abachali ko ofisi za we Kampala oba kumutimbagano sebo kaye wisdom komye otuli otutwali maso no mgenyi wafe okay kakati muganda wange wandise ntusaba tigenda kuogera nyanja gara bantu bawulire tuweko newe badachike mu igwe ne tatao abantu bagalo kumanya tatao amura bako tu amura bako baina ke bagalo kumanya okapriambo so kenkoche bibuzo byange ato tunyonyereko ku Fred Rwegema tukube ku kibozi tugenda kuba freestyle abantu nga bakuraba introduction Fred Rwegema tugenda kuba muto wood Fred Rwegema azuse azukide my Fred Rwegema aha soko abantu banyonyore njagala ovo wano ogenda tuwe namba ya WhatsApp era buli ona tulanga nawe njagala namba ya WhatsApp njagala Facebook page yo bananga atena mwemba mukuba mukubira omwana kubanga omugulira matato kubebyo ataka kati gwa Ivan Rwegema omanyi ndi singo kakati obera wa kakati katogera ma ulimi lwa okwogera ulimi yebogere babuze ko mulimi lwa abantu bari kutureba nitwa nkwasibwa Ivan Rwegema bari mu Uganda bari hansi ya Uganda UK Texas, Russia, Zaire, Tanzania, Burundi, mumeze mute murakomeye cyane. Ndi kugenda bitese. COVID yabagirije hehe. Nanje ndaho nta kibazo rwose. Aya basi. Soko tunyonyore. Fred Rwegema. Soko katono nyo kubanga bambagira ba abatagira tujya balagirira jeri. Soko tunyonyore. Fred Rwegema yari mujyasi wawano. Yajja bamulitanga mwana muto. Okuva Rwanda Estate Company Limited oyagala ploti mu Uganda obuli bulaya wesige Paradise Real Estate Company Limited tukuguze nokuzimbira tukuzimbira atene tulabirira ne site okuva kutandika paka kumaliriza tukukwasa ebisumuluzo nkugambye ibyo biteredde tutukirire wano kasanga ti mita bibiri okuva ku Equity Bank kumpi ne koti oba tuwereze obubaka ku WhatsApp oba kubaku Girezi nebaja kawunji mutoro kati nakula nasoma kati mukusoma kwekwegeta ku President Museveni ya Tanzania ni bayingira maji okujyo government eyaliwo ebisere ebyo ye Fred Rwegema kansoka mbuze abatura babaliye bagala kumanya gwo manye enfa ya Fred Rwegema okay kati ke baba gamba enfa ya Fred Rwegema ebuzabuza ebuzabuza kiri kyali muyekera ebuzabuza bamubagamba yatibwa banne abalabagamba setting yo kutibwa yava wano kwegamba ekitufu chaga kiryawo naye kiri kenze ngankura myaka jenyina warwachi nagana kuvuye gude buchali ku myaka jino jenyina ori mutufu nali nchayiga otegede na ncha yakati na mara da kukunganya information okay echavira ku Rwegema okutiwe okay kati tata we gwe yakureka to tuamura bakonti muzanya muri twazanya nabo gamba anti bwali buto kubanga okay. Yandeka nyine myaka 8 naye ato mwana myaka 8 kula mu barracks abategera okay njagara kubuza Iva okuulira erinnya lya Fred Rwegema kiringanga kati ndi mukunoonya by the way ndi mukunoonya abaana ba Drago Drago yali ne famire yange Drago yali wakabi nnyo wano Drago yatambulanga nnyo ne Captain Kalati nnoonya banange omwana wa Drago yenna ali eyo njagala nyina abaana b'abalwanyi benjagala okunoonya noonyaako naddala nga nali mbamanyi oba famire yange bamanyi naw njagala kubuuza omuntu okuulira kulinya Fred Rwegema yandisubi denti ngendo okulaba
omwana Fred Rwegema obanga oli captain obana oli major obo obera antinda kubanga ebya ddala bakitamwe bebalwanirira kino kye tulimu butereevu obulamu bukusanze obo busanze otya kakati Fred Rwegema yafena kuzo mwezi bbiri ogwe 19 ye yandi badde nga njagaliza amaje kubanga bakugamba amaje gasinga obungi gayagalanga nnyo Fred Rwegema Rwansonga yata sosola aina mpisa ate ngayagaliza abajasi muganda wange omulimu oba kubera ekyo kibate kukola ki okubera so katibwe tugenda mu byafo bya Rwegema yakola omulimu nnyo wano kusinga sigereze gwogera nosoma obana ba majabalo bakuwulira tiri Museveni yakuba mundu Otizem Ivan tiri Museveni yakuba mundu kubanga yesiga Rwegema omulimu gwa President Museveni gwa kunonya obuyambi nga ye head nga ye leader naye ngo nuya asesa ne genosale kebasaje bakubanga emundu ushitegede oli yara nonya obuyambi bano nga bakola ki bakuba mundu era tovola banga abajasi bali baba gala nnyo ale baba ulizamu kwanga basiba nabo mu mundu basiba nabo era tulanga genosale lwa lero omuntu yakwane genosale amwenyumirizamu yeah. ha Era genosale yedira nyo kulanti omwana wa mulwanyi werinya abona abona nabo gamba nti Uganda yachuka mpulanti nkokola ngezi bwanku ngezi bwanku bakasinga natuka anti ati kati Ivan kati abatulaba kibagala okumanya chechagwa kwa bandi subide wisdom kindese omwana Fred Rwegema nanga mabanja ngasasudde echagwao omanyi omuntu bwafa oba wagezaako nagezaako nyo tudde wali kuchugamba cyo kuyingira amaje waliwo mujasi bayita Major General Mulindwa Brigadier afya kudalia Brigadier yali mu CPA omeya ruwa unyo kabamba ali instructor yanjagaza nyo kuyingira amaje na ugamba anti tata wange yafira mu manyi na mama mbuda n'abajasabala ningamba nedda eri taranta yali yoli ne wankubade yagenda kati ningamba kankule ebirala olusi nange sande badenga ndi muchi nga ndi mulamu kubanga olukwe w'okumuta era kyanana kugamba information nze njirina so nteekwa kuba careful okuyingira mu bintu ebyo butereevu Fred Rwegema yes sir ndina Ivan Rwegema yes sir ogezezaako ngezezaako nnyo so kugamba abantu ogezezaako kulaba Museveni ngezezaako nnyo oba Sudibu ngezezaako nnyo kulaba nti tukuwa President Museveni okugonjola ensonga zange kubanga President Museveni yali muganda wa Rwegema ndinda ko ogambye ki President Museveni yali muganda wa Rwegema kumpi bali bona kugamba bali muntu omu naye bugamba nti Uganda limu ba bompulira nti baita ba mafia kibakiriza ntukeyo nene naye buza bucha maana atuka mbucha mpulira nti kusasira atuka ndio naye buza furufi ga atuka nabo gera ku TV yegwanga abogera ku mirebe y'abakitafu gibali ta mu buyinza naye zo mwana wa general eyali namba RO0015 jedde mu namba enamba ya Fred Rwegema yali RO0015 Kaindo tafiri yali RO0014 14 ya Charlie Muramu. Major General Salimu Sale ali RO0016. Obibulira. Ebina wetu gebiri. Kati olo somyotya okusoma ku katono nyoto dambe naye kwa kama tebakuyamba nako banyamba kusoma. Era majege gansomyo from primary 1 up to senior 4 mu masomero ga maje primary na jisoma maje Masindi Army secondary ni ngenda kingiz college bu era tivuranga nebazi bwa kabaka bwa Buganda atdamu akuba unya tivuranga nebazi bwa kabaka bwa Buganda obuganyamba ni nsomera mu somero lyawe kubanga lyo somero yabana babarangira nabambi ya chikuru era ni bayamba ba kitafe ni bakwato obuyinza chikuru nye cho ha era kasinga si Buganda Suwanti President Museveni tiyandi ba degenero nga gikolerawo. Chokere ko mwana guna ni kuye sente singa mbadde nazo kubanga ngena ne mbyogera wano. Tiyandi ba degenero. Wabili we mbweze tegera. Ya wabe nkole tiyali yo rwati ya simba karuni kamukuba. Wabula. Atinga java.
Mama inti akaruka kwa Museveni wabu. Na ye Ruweru. Jia sobolera okukola emizanyo gye ne mutusa ku buwanguzi. Eri rudawa, eri mu Buganda. Ya chufra wengenda unanga nebaza. Era nakatinisa kwa zino ndi mu Buganda. So nebaza nanyinimu. No Buganda bwonna. Twebaza. Twebaza. Uraba nti mutu yambye banange sina bya kubawa. Naye wabula. Naye wabula. Sabiraga no buwangazi. Zene waba muwaranga abadde muwagala. Na jere go Buganda ne lave gwaunze. Obo wedi. Obo wedi. Anyway, Kati Fred, I mean Ivan. Wanji tata. Chiche, oba chiche nandi kubuzize chiku. Chiche wandi ya gado kogea kutata wu. Kubanga, njaga tudeno, nkubuze kubine evili wu, mbuze kunsonga. Wananga batu laba njaga kubanga andeta Ivan yono, mburi wiki. Emirundi ebiri nga tunyumya bunyumya current issues ekyokubiri sagala kuleka muganda wange ono President Museveni ze manyo sinka na abantu tu I've talked with you several times lokubanga simanyi lwaki baneze buli musinka na abalabo bazisente naziza mu box oba bayagalanzira beko bulabi oba bamugamba nti ndi mugaganya andi tori mu rucweze singa obya mu musabe go rucweze tezidayo Mweruri kwa kwanga wali enkokola wali ateze kwenkolimi bagamba wezi demu noma no muwase ola batu gunda kati nangamba ne chona chachiri nze na oto zipa mkama akatono kai kamp kani nanja nja kutambula nako omanyi kati nze anyway Ivan umanyo mtu asiro kuwa senti nezi kufukile chizivu nagamba ukolibi utusobora Eno nkakure Ivan Uganda yafe the generation yafe dako bakitamwe bakitafe bazadde bafe balwana kakati ne bano baze kirungi bagenda bafomu kuomu warone katonda kwali mukchima mu nsonda sawa zino kakati abaddako fe kitufu oinacho yagalo okugira ko nkoche bibuzo byange ebyo mudachika ngabiri ya 3 oina ngatuba to onacho aga kokogera ko kumuzeyi wo bacho wandi agadde okogera ko sinandi agadde okogera kumuzeyi wange fe Rwegema okulaba anti buli mwaka nkabya maziga okay kati tuli tugenda kutale sita zero naku zaba azeba kwate ko kabamba ne bagenda kuyimba fe Rwegema nenga bana ba fe Rwegema fe tubona abona ku independence Rwegema berako kutale sita ku mikojo na GH jazz emidali irani webuze emidali ya Rwegema baji wabani Kuwanga nagenda kuombuya ni ngamba njagala mido ya kitange. Ati ayevani erinya lyo deni mugambe erinya lyo deni lwachabala bafuna midali. Kwegamba ninda banti ndibera dimu kateni. So omunyarwanda yenali eyo ampulira. Nsaba tukwataganyize wamu. Tunogere ekizibu kine dagala lwachi tukwa President Museveni. Namukola ki atache manye mwendi mugwanga kubanga mbira ku social media zenjawulo babu muwa waluwo muntu omwawa asalamu obuntu bwange nabu wa president ata asalamu waliwe mba muyingide tasalamu bunonga muwa naye muntu gwe siri kusonyi wanze nkubulide nawe muzeyi obola balaba program iyo nani namba tola bako butundu bwa kuwanga tukuyingide ayo yaga tuyingira ani utayingira gwe so chensaba aina excess ino kwa politi Museveni sabantemere kubo Ivan mutufu kati ok mchivuli denensa wa muzei jenosare jenosare uno mwana siwa ambu wa Fred Rwegema wemba mga anti muyambi abantu ngabana abana fetusoro bazura tachiba chirunji tachira gabo gunjifu na watu nabatu wewa kale mwemu akube mundu tukiriza mwemu wamba kampala ka guru vitia neri nya Fred Rwegema tiriso la kupa mwemu chirunge chivayina nagenda kumu nikodisi zama je nikodisi zama je chiringe chiramu aliye sawazi na alikulira Major General Igumba ya aliyo nye nagenda yungu natanaba kufa oyo brigade ya Mulindwa inesanga mu ngundi muri kulize ate nibampa biodata papura nibachimpa nibankonera ko stamp amajego genyini omanyi amayeti galimba ate gasobora so mbadensa jenosale gwetata wanga sigaddeo chimanyi nti otokritika mbadensa bokirize mu babo muganda wange hamu otukira abo bachitange munkolere kubu ngende batata bande ngabachali baramu
ham kubange no yesa atonda atuwa ham chigundu banaye ho katikali toina cho yogera ku muzeiwo tujja kuba tubiyogera ke bilala ogena kumpa social handle zetu tujja kuba nga muhoza ayingira Rwanda era naga yengera chikubuza nga agamba ti yagenze yetuti yali eta wudu agenze kula kojjawe yoyogera bi Hey, a single color of your grand beard, the grand beard, the damn beard. If it was Jerry Woods, or just some about to know Seka over Hochera Villa. Kakat a chance gram bongo, Kukuita Kagame. What you mean Kagame? President Wang, number one, Mafrik, Kukumu Itakoja. Nangamba buri young number one avant. Tina avant to Abamunga Vandi. Avandim. Na yanga abantu abamu kwe gamba sibategera ochogera ko soko beko choyogera awo kakati neyanza bwana kayi wisdom sakumbuze chibuze chirungi era nsima nyo jino muhozi kukula bantu yatindi so rugendo nagendo wakoja wa chakabi nagendo wakoja wa ate nakule cha magero naleta no mujas private we bali bawambira yo era general muzira chanda zente ina vision so na president Kagame na kukiriza nogenda we so president kojja wafe chitufu kojja wafe Kagame Paul kukiriza yes kubango muntu ayenkane kitawo omuyitotya ogenda kumbuza buza ayenkana ne kitawo Kagame kojja wafe chenja gale echo kojja kojja wafe na ye simu kirani Ah, byanja. Wa, mulavu. Oyinza kugamba nti wedira nti uli yedira mpologoma. Oh. Anoga nti bonna bali banyarwanda batusi. Ekyo kibagatta. Era asigaranga kojja wafe. Bani boyita banyarwanda batusi bon. Ate kakati ya kicicho tamanyi. Eh. Tuchireka. Chireka. So, ne wabo urusirika. Jeno muhozi. Kulikayo. Okulaba nti ate ne binalabye okugula kensaro eh and then ze chanyu midde yayi midde bwat kwati achache nengamba yoyo uraba ya damba the court Kagame ngali bwat nam oh yeah jambo anauli the sun nengamba omula oliko jawa fe ate president his excellency Ivan tugendeke Rwanda tujya genda yo tugendeke Rwanda tunonye Kagame njagara kula bakagame mukurire mbuzi bacha tujya kugenda yo ata twagara nyo hagara tugendo tumurabe panange njagara Kagame njagara Kagame jali you number one president wa go Africa terevu kakati msajja nakora bwafu nagura wowe ensalo omujasaze nakoma wano kakati wade tuli hao ye nkubuze chao sagara kubuza bikambwe kankugambe gwe bakusiba abantu ngaba kusiba bansiba nganwana ibintu bya kitange nali ndi yao ngaba kusiba ikomere ya dalaguru nagenda mu komere kitalia ne namba yo komera ndi yina yeruwa wali wo namba yo kitalia eri 17-52 mwemu ori serious bagita max minimum max prison ya kitalia Nene baba sura ka gabanda ngachi ebintu bya Rwegema byagenda ma abantu abafere soko nyonyola abantu ku style ye komera ba mafia bakunonya kubya kitabo chichi abantu bagala okumanya ekintu ekyo ati ba mafia wama kutega ntandise kubera nganzi ya kusomedia nganonya ebintu bya Rwegema ni bakola enkuju kuju cyangwa nakugamye omuntu bwa bafude ebyo bikola chi bibisana ubwe bangataina muntu abirondora kakati rwamu nakutandi kati abintu bya Rwegema byafanga akoze abantu babiyingiramu ibabyesenzamu yuko ya famya kamito afaza dabana nene kitono kiyategeka ba mafia tibagira tuchifune kati bwemva yokogera libakomera irate chantu waza kitalia okay ero amakutu ka kitalia Neba za State House. Minister Alice Kaboyo na Sara Bananuka ne timu ye okulaba nti bafa nnyo ku nsanga ekitalia nga bamaze okuwulira nti bankutendera ddawa ndi mukomera kitalia namara weeks 2 kubanga omalayo
enaku za quarantine uzimalayo uma kuzimalayo then babaza jamwaze misango okusobola kutambula koti era ne koti jinalimu kanuni koti abaste house bajja era bebanzi je ne bataje no sale ku kintu che wakolejo singa genosale ogenda mitendera ngeto che wakola ngo mwana wa Rwegema eyara kugware dire namba mu majje waitanga brother sandi badenga mbona abona ngachakolebwa maulire gafu nibwa ari skaboyo ne sara bananuka Oyogedde linya mbadde manyo genda gadash kananura adash kananura eba na dash kananura muzeyi wange nkutumidde ka okupanamera ate bifo babitadde kupanamera au opposite camp parents chakabi nyumwe na manyi muzeyi wange dash kananura mu government mutabani wa kutumidde ne kupanamera utulira sente genda yo lirewo sente kibe chakabi gwe lwaki abantu mu Uganda ba mafia bakozesa nyama komera na makoti obo kunyiga abantu abali ku kitufu neyanze kati kati ba mafia abo jukire baba bayina sente mu bintu bye bafuna ngati babiguze kati bwo bo vayo sente zize zikukuba tegete kwanga police bwo giwa sente duka mangu ne kora file paka wa state attorney sente zina actioninga paka rudawa mu court nenge kitufu amazima bakoze echi bati manyina mafia ngati kubanga bali bakoze sanga erinya lya genocide Ningamba jinosale kubanga Rwegema yafanga takoze kiramu. Turi muntu yarekera bintu bi. Wabara rekaza da abana be. Kati se bana ba Rwegema abate ko kubanja ebintu bya chitafi. Ne government ya Bensi Museveni netu kwatira ko. Netu gobera bafiri mu bintu bya chitafi kubanga nafe akayareka ukatuno tukayagaliremu. Antegede. Obabwe be bingi biganye Rwegema yabakorerera nakube mundu nabaleta mu buyinza. Gebange bingi byagana nakatuno kayareka. Government ya President Museveni ochari mulamu ba mafia banchunye wamma nayo manyi basano kutireyo eh kubanga anyway waliwe mtu mbesaga kogera nagenda ke bombo nga tunonya jajja wange aina emidali ena yarwana ebama yarwana second world war of course abantu abarwana ne bakole byamakuru baba rewarding ne twagenda nagenda ne mzee wangu ne tata wangu ogende bombo okunonyereza ntibo wai kuwa jajja wafe ya kubesi sasi nga tuna kadi zonna emidaali jonna ne tugenda muganda wange twatuke bombo alwo omusajja yatufulumya n'atubuulira n'atugamba tetutankula bintu ebyo tujja funa obuzibu nga tumaze otutegeera nga waliwo afuna sente za jajja wafe ezakasimu so choyogera konchi manyi eranja gara kugamba abantu na president Museveni ne system yo abana ngabano nsanda bya abantu ne okamba ne yono avuge moto kene ya juzi mpulida abantu bagamba mbo Christmas mbo moto kezigende wa feza kora jam paka paka masaka you know ebye bya dala nze sora genda kuna kura Christmas oba boxing day awo kato sora kuyita okubaga basora nokuba ba traffic MP bakola jamu watu hao ati bavuka ubi so nze nsegera bovayo no gamba kwa babulumi kitawo yakola yakube mundu neno labanga tebakufudde anyway nze mmanyi tibabulide soko deyo ku kintu kye Rwanda kiri tunzika njaga kugamba abantu abanti mugenda kulaba lero tubadde sogedde nnyo tayogedde nnyo ne mujja kula omwano is very interesting nga togera politics ye kana nsi ya fejegenda mujja kwa mulaba nga tana bakuba namba yabwe na Facebook page ye chaka nombulire gwe munda baye ya muhozi na agende wakoja we Rwanda olaba yakale nti anakwata mu kintu kino na mzei wa afuddeyo oba mzei wa soro kimurekera oba mzei wa naye amukubisa bukubisa mwana manda okusinzira ngabwe omanyi jeno muhozi ageza ko kunonya mu ba president jukira ngatana bakugenda e Rwanda ya soka Kenya wa uhuru namuraba ngabali abambadde jeni kati chegeza ko kunonya anonya mukurochi gwasubira kuyitamu okwanganga ekintu kino
kanti kuvunure unayogedde Oluganda naye nange njaga kuvunura cyayogedde mu Luganda anonya mukururo ki anonya omuntu yenna kagamba basoro kwekwatako singe kintu kino kiba kiganya nange kikwata munti ayi mayonu waterevu checho so muzi naye cyaraba kintu cyane naye mugezi atena ya inaba mugamba naye muzeyi ngora ba anafuye chana fuye muzeyi nga muzeyi anafuye kigenda kuba kitya chana fuye kubanga okusinza bana Uganda subiriye bayina mu mporogoma ye magere Bonya, bonya. Okusinzira esubi lya bana Uganda bayine mporogoma ya magere nakugamba eyo mporogoma anto egenda kuva magere paka mu state house ayi kubanga chaina amanyi bana kwa sente gwe atezachi nze jagaba tuze mitu bya kitange babimpi kubanga yabikora bimanyage nze kagame yangamba ni Rwanda yangamba ebintu bya kitawo mu 7 ya 2 kati batandise kunsi babanzi bilachi okugira ku bintu bya kitange bya yakora nago musango jino sari nkwebaza che wakoze ne timu yo ne kaboyo ne sara bananuka mwakoze nyo na ye ngasine bakubasime censusu wahite munyambe bintu bya Rwegema ebirimo ba mafia ne babivamo kubanga yabikora ehituno che yakora tuche yagaliremu so kubireza abantu bali bweru abandaba Ngo mutabaye mugenzi Rwegema nyigirizibwa ku bintu bitono ebitange yafanga akoze tiyasanyukira mu nsenu ku bintu byagikorera naye abalabe yagire ka munsi muno bebe yagara ate bebanta abamate abanyigiza abanteka mu makomera beyambisa police kati okunsiba ngatumaliriza juzi waliwe embaga eyali ya muganda ngafumbirwa e Rwanda Kwa agenda kakati covid over si covid kale kanti kite nduluwe kwa sunti wali mu covid naye nakugambye lwachi wambuze chizo chigamba Rwegema ya farumbe chi ne nkugamba enfa ya Rwegema matanka ne era sas sandi sobodi nzo kuvano ningenda Rwanda mumbaga kwangu mutima gwange simu mativu era tovola bana junior Eric bakubanye nduru tirwachi ya Ghana kugenda rudawa kwange mbaga twali tujimanyi tuliziganya uri mwanyi nafi washegede na yembera eyo kufa kwa Rwegema awo echaru mabantu nisawa ujimanyi naweza miaka 40 aweze zana inazaye bina kuzungweza 17 go 2022 egwe kati ye yafa nyine myaka 8 ayine myaka yafa nga nyine myaka 8 nafira ku myaka 3 mwe 3 nafira ku zumwezi 2 ogwe 19 n'iyo banga lyonna liye nkuze nga ndaba mbade nze nga njiga so okwogera bino sikwogeza so gamba anti malala kitanga anuma anti tegede nibira byakoze mu kifu kugamba mbifune bari mukunteka mu makomera ba ruachi bansi ba daranze mwana wa Rwegema nandi bade ngenda kitalia ku bintu bya kitange njagara tukoma wano tulete part 2 muna kumpauze kaga njagara oje wano kuruno oje kujanga tolina bulungi girasi otule wano kanu mazigar rwenzo kati ate tutandike ngo nyonyo ya politics naye nga otudamo okujukiza abantu what is Fred Rwegema bachi nina mukwano kwangalia out Denmark mvandi mumunange yangamba yarabya kantu nangamba wezi do mbage ndo baku bemigo fanzai nze simanyi teri migo oba migo bachichi ale katikati kwetu wako kuzineza kakwesi kankwesi rugira bashayisha tuguma tuguma kubanga omusajja ba bye migo kali otuna bote mugongo kwe nogamba ekijja kijje anyway Fred njagala okugaba enamba yo eya WhatsApp omuntu kwasobola okukubira banange omuntu otugaba enamba ye ngeena ya Fred Ivan Rwegema kuba omuntu onyumye naye eddakiika emu omugambe gudde ya mata
omugambe kikyensobola okukola naye gwe oli awo mu nyumba oli awo mu America notandika okuba munange mwana Fred Rwegema ndi wano ndi anedda bambi tuyambe soko gabe namba eri ku WhatsApp enamba yange eri ku WhatsApp abasobola kunfuna eri 0781 0 7 7 8 5 1 Yede msebo tata. Enamba ya WhatsApp usura kumfunira eri 0781 0 7 7 8 5 1 Ya murungereza 0781 0 7 7 8 5 1 Mu Nyarwanda iri 0781 0 7 7 8 5 1 Okay. Kakati data page yu. Page would soko otugambe page Fred Ivan tumugulideo page Facebook page kumusoro kujja nimtandiko mu following again Facebook page wandi kam Ivan Rwegema ekifananyi kyotaddeko kyekitya tekunagenda ko kifananyi be the first to follow him tugenda nga kubanga tuteka ko nzingenda kunonya abana baba jasi abana baba kungu abali bwe batyo bajje munyumye mu tuine kibina kitugatta bakita ushindi yogera abana baba rwanyi tuine kibina ekitugatanga abana baba basirikale bakita ushindi 86 Ruweru Agroforestry patroni wafe geno Salimu Sare so ekibina wechiri ekitugata abana baba jasi se munze mukubiriza wacho no na speaker kati speaker banaye bamusiba mukomera siba mukomera mafia bali batya negenda ku page Mujja kwa mulaba ku YouTube channel zenja uro ku Facebook page nga mu followinga take am Ivan Rwegema follow nze njagalo basibulira wano naye nange njagalo ku voice e number yange ya WhatsApp wobo inacho yagalo ku ngamba eri 0 7 0 9 3 9 0 7 0 9 3 9 that is my WhatsApp number bye togedde wano sibya mwatu tv sibya kai wisdom official youtube channel sibya point media youtube channel biafe njagalo pasibula ano ngambagamba mutulinde mu part 2 wetugaenda kubanga tusunsula zonne songa za politics nganne muganda wangono ngatutambuze kidunga chakami mweraba